Yes, kuu PROJOURN Media atamatuye omchala owakachiko aka Human Rights Commission. Omchalo no gamanyidwa nga wangadya chadachi na ye bumukerede olinsonga nti ekifo kyobwa leader of opposition oluvanyuma lwekikwasa omukulu Joel Ssenyonyi fena gwetumanyi nti teyerya ntama ate chadachi atandise na bukambwe. Bukambwe ki yavude na gama nti esawa zino ate chetugezako okola kwe kubanga tunonya buli busobozi obusoboka okubanga ate mumbera yonna yonna forcefully tujawo omuchalo yokubera nga yecheya woman owa Uganda Human Rights Commission ni omuchalo yo Mariam Wangadya tuino kubanga tumusuze ekifecho okumuja mu office. Bino bidide omuchalo no Wangadya okubanga emabiga kawo ayavayo nakola comments na gama nti ye tagenda kudamu kugulawo oba kunonyereza mu bantu abanope 18 ababula mbuyebe tagenda kudamu kubikulezo file kuzidamu ye yazigala so tajja kudamu kuzi reopening ya denga parliament yavayo ne muwa ekiragire ekyo. Omukyala speaker Nita Among yavayo mu December mwaka guwedde nagamba kachiko kano kademu kabikule file ezo bagezeko okunonya naddala abantu bano ababuzibwawo abanopo 18 omuli ba John Bosco Kibalama n'abantu abalala banji nyo. So mumbere yo omukyala ono nalumejiko nagamba mwemusaga sina gwengenda kugulira wu sina fairo jengenda kudamu kugula wabulanza chemanyi ababanupu muli mbateri na omu yabula chasi kude omukulu Joel Ssenyonyi na gama antimobuinza na ibu haina esa wazino nga leader of opposition agenda kusawo embera yonna eyetagisa omukyala ono bamusigu kulule mu office eyo eyo kubera nga yatwala akachiko aka Uganda Human Rights Commission ni anamala kwa mukulu Ssenyonyi. PROJOURN Media osobola tuwa endowooza yo.